mu seduction tulinamu kye bayita push pull method okumupushinga awe n'omala n'omupulinga back wefulanga atamwagala n'omala n'olaganga amwagala omuvuma naye ate n'owunzika ng'omuwadde ka compliment ng'omuntu bw'ana kuba emiggo n'awunzika ng'akuwadde ka switi okitegedde kati obwongo bwo butunulira kino ekisembyeyo ekisoose ne bukyerabira naye ate ekisoose nga kyalowalinze value yo era kyalaze nti gayi w'amaanyi so mbadde nkugamba nti push pull eri effective lwa nsonga bbiri ensonga esooka omukazi omuteeka ku emotional roller coaster nga bwe nkugambye dopamine ne adrenaline ekigambo kyo kintawanya nnyo mpronouncing adrenaline nti okola bw'oti up and down n'omuwaka sweet then n'omala n'okateeka mu bitter bitter sweet kibeera bitter sweet okitegeera ndowooza okikola bw'otyo so energy eyo bw'etyo ebeera irresistible cause guy ono kikyayagala oletawo mystery eyo n'ofuuka mysterious guy kye twagala twagala guy ali mystery atategeerekeka guy ali unpredictable okitegedde ndi kati bw'obeera nga gw'oli predictable buli kiseera amanyi ogenda muwaana ogenda muwaana compliment so zijatuuka ekiseera nga zifuuse common nga takyazisanyukira kyenabagamba luli asitayimu nti olina okuseera compliments zo asooka aje aninge olyoke omurewardinge okitegedde nti tolina kumurewardingirawo tuliwardinga for good behaviors we don't reward bad behaviors we punish bad behaviors we reward good behaviors point eyokubiri push pull kyetuyamba etuyamba okulaga nti oli high value guy tomala bumazi geewaayo bw'otyo eri mukazi buli lw'oba nga weewaayo bwewi olw'okuba olabye omuwala nti mulungi nnyo olabye omuwala nti alina akabina kalungi olabye omuwala nti alina bino alina biri alina biri ne weewaayo bwewi n'obeera mwangu omuwala oyo attraction level ye ekka wansi mu maaso ge okitegedde ekka naye singa olaba omuwala nga katugambe omukyala yenna yinayina omuwala omulungi right bw'olaba omuwala omulungi oyo alina akabina kalungi alina ebbeere rye lyeddyo alina feesi ye yeeyo ali intelligent ali fane kwegamba ng'alina buli kimu mugezi ali fane ali charming ali buli kimu naye ogenda okiraba ng'omuwala atandise okwereeta ennyo akwesuulako atandise okwekola bw'ati yeekoza ebintu ntu atandise okwejira bw'ati nga namwangu nnyo waakufuna attraction level ye eyina weetuuka wansi nekkanogamba enaye nga kino si kinabadde nsuubira.